ku nsonga y'abaana bodduukiridde n'abantu abanaku abaddukira gy'oli kwe tuba twagala otandika. Kati nze okusookera nabagenda kasooka clarifying eggwanga kyonna kibagambye siri RDC ndi ssente abavuka ba Gomba district naye wano wenzaalibwa era ntegeezezza abantu nti ekikolwa kyange muleke kikozesa nga ekyokulwanyisa buli mubeera. Mbagamba nti bwe mba nakola ekikolwa ekive nenva ine neetonda ekirunyini Ssaabaddu abaddewo agamba Ssaabaddu nti nkusaba ngende n'obwetowaze bwe ziba mbooko bazinkubira emmengo naye ekyokulowooza nti buli anaayimukanga Sakya Mukama yakola kino Sakya Mukama yakola kino wanga gavumenti Sakya Mukama muntu azaalibwa alina omusaayi nze Sakya Mukama wanigomba mulabye abantu wenzaalibwa wane waka oka abantu baleesa amawulire Sakya Mukama mwadde bwa RDC n'ebirala wedde era baga nti kale ndi RDC fine nenga sibimanyi sisiwe bwanga kwa appointment mpeerera abaana 38 lero nga seeko omwana omulala mumulabye nti njagala dream yange okweza abaana 10 abaana abo nze mbasasula school fees na buli kimu masomero gye bali tewali mwana alina asoma amasomero ya mitwalo 4 sasula milioni 18 buli taamu. Nyina abakyala bwe mulabye binawe ebyapa abanaku abatunda emidaala abantu bangi benze nga nyambako naye kati buli muntu ayagala okwogera ku Sakya Mukama ayagala kukozesa Sakya Mukama yakunamira Obwakabaka bwa Buganda Sakya Mukama yakunamira Abaganda ekyo kyaggwa nakikola era nentegeeza eggwanga ekyakinkoza nali ntamidde era nange kenyini nenkivumirira so saagala abantu bakigezze nnyo ng'eyatta omuntu ate nkikooye bwe mba kinkwankuba mboko bankuba emboko zikole ki ziggwe sijja kulema kubeera mu kitundu kyana kuyamba bantu sijja kulema kubeera mu kitundu kuyamba bantu nti kubanga bwe nayitanga wuuyo yakola kino nedda ngenda kutwala olupapula lwa Daily Monitor mu kooti olwafulumiza defamation Sakya Mukama yaweereddwa obwa RDC ne bamukuba ne mu mpapula z'amawulire nga bakozesa bad attitude ekitongole kya Daily Monitor ngenda kitwala mu kooti Radio Simba ngenda gitwala mu kooti erina okuleeta proof nti ddala Sakya Mukama bamuwadde ekikuwanga ekyankubiddwako bagambye omukunami bamuwadde obwa RDC ekyo kabonero akalaga nti insult. If I insulted the other Ugandan people of Uganda, then they have also insulted me. Because that's because of false information. Because ate ekyo tebayina bukakafu bulaga okujjako nga alese barua president ya signinga nange gye naddamu nga nzikiriza omulimu. Watali ekyo abadde Daily Monitor ngenda batwala mu kooti. Abasimba ngenda batwala mu kooti. Era baloya bange bawandikidde UCC okubalaga nti UCC erina okutuwa obutambi obwo ne Daily Monitor okujiwa ennaku 30 okwetonda n'okunsasula milioni 3. Gundi bweneegaana okunsasula ngitwala mu kooti okumpa ddambiza milioni 10 n'okola public apology. Okubanga bawadde omuntu omulimu olina okuba n'obukakafu. Kyekyaleetedde ne leader of opposition okunjogerako floor ya parliament. Kituufu ekikolwa kye nakola sikyegaana ne nakyetonda emyaka 2. Leader of opposition yali luddawa, UCC yali luddawa, NBS yali luddawa, yaani yawaaba andi gwe batawa kuwuliriza yagenda mu kooti neegaana omuwuliriza teri yavayo kuwaaba. So kati nze nsiwuliranga Bwakabaka bwa Buganda nga bugamba kino na kino na kino. So ayagala okuwulira nti Sakya Mukama nze njogera tisantya Katonda omutima gwange neetonda era ne wano neekoze eki neetonze sijja kulemwa kuyamba bantu ng'omuntu agenda kukozesa erinnya lyange byekisiru ebyo nkoye ebintu byekisirusiru ono omusirusiru desizidi oti ono Ssekikubo mutamiivu atamira obutamiiza awunya ku mulimu gwa mukazi omubbi w'amataka ate yali ku Sakya Mukama mwamulebe mu parliament nga yasama bwasami Sakya Mukama asanye okukwatibwa nga nkwatanga ne yembize kuby abantu ne batuusa ku mbale Ssekikubo abantu baakubye balemaza eyembwa ya kapere alemaza abantu ababyeko amataka abanako abatoteko bakabasajja bajja mayumba ayasama bwasami ku furu ya parliament nebyayasama tabinaako bukakafu Ssekikubo asaidde okuleeta ebbaluwa gye nakola. That is idiot and I don't want to listen to that idiot. If a president trusted me to give me a position, it is his right and it is my mandate. If they want, they go to court. If they want, they go to court. Court is open for everyone. But I don't want to shout their mouth. No lava chitambula nge chefukidde kyasamira mukunze. Ssekikubo tanja samira. Please, I will deal with everyone. Njagala okubaza Speaker of Parliament yakutte ensonga eno ng'omuntu omukulu. Kubanga okwogera vabu ng'oyonoona ennya ly'omuntu. Bamwadde obwa RDC balina proof. Speaker of Parliament njagala kwebaza. Eno Parliament wagiraze nti oli mukazi. Watutte references zonna bwe zitambula amateeka ne gatambula n'okwasa ensonga eyo nga balina okukola ki kubanga twawedde Speaker ng'ayogera ku nze
era yantadde mu cross kubanga yetayina bukakafu yabasinza amagezi sijja kuliza batamivu sekikuba jatamidde mu parliament ayasamirira awuzawo nze kya mukama nze sina gute remwe bannamawulire njagala kwebaza TV zonna ezitasobodde kukola show yange kubanga mwena nali nja bashowinga sijja kunenya NBS yasinzira ku byani ku byaba parliament ate daire mu ntebifulumya parliament ndabyogerako so njagala okubebaza abatabadde mu amikulu gy'amawulire egitakoze ejakifudeko osobola kyogerako ng'omuntu kubanga kibi naye ate leka kikozesanga ekyokulwanyisa muleke kukozesa ekikolwa kyange mukiteeke ku gavumenti mulwanyise emmengo neva nakikola ng'omuntu kyonjogera kyogera gavumenti eriwa kati nze ebintu ebyo nabiraba ku Daily Monitor era mu maaso awo tugenda bashowinga nembiwera kusimba era kutamire tubufuna naye nze ndi ssentebe w'abavubuka ba Gomba district assistant RDC erinnya lyange lyogerwa mu mawulire naye nze sifunangako bbaluwa yonna ntongole empa mulimu ogwo si bituufu ekitegeeza era bwe nabiraba mu mawulire naye nga bamawulire tebakuba bifu nange neŋŋamba osanga bwe kiri naye si bituufu era njagala okutegeeza eggwanga nti nze sinaba kulondebwako ku RDC era mbiwulira buwulizi era nasikonsalutinze baloya bange okutwala Daily Monitor mu kooti etubula ejjajja obukakafu obulaga nti nakola ki kyasalirwa nnyo ndinalabye ne parliament y'eggwanga eno yakutetenaku biri ediscassinga kunze mu kifo kyabw assistant naye njagala kutegeeza mwannyinaze mukulu wange mama speaker wa parliament ensonga yagikutte sajja kikulu kubanga yali talina evidence ekakasa kya mukama bamukoze eki ekisookera ddala ebisaanyizo by'okubeera RDC wano olina okuba nga wasoma kyekisookera ddala ekyokubiri ebeera president appointment naye byonna siina nze ndi locoman tugambe president ayinza ku appointing tasobola ku appointing ne bwa appointing ate wetaaga requirements z'okusoma se sirina kakati omaaso mujja kutulaba nga twereega ne Daily Monitor damages I expect more 300 millions empe miliyoni nga 3 okwonoona erinnya lyange okuteeka abantu mu bintu kituufu ebyo byonna ebyogerwa si bituufu singa banaaleeta obujulizi obulaga nti ddala kituufu wali ku lisiti y'abantu be baappointing ati kati nze ebbaluwa esobola ogyewandiikira oba abamu ku bakozi ba pulezidenti bagyewandiikira naye nga nze ekakasa ebbaluwa ebibeera bibiri pulezidenti wamala okuauthorizinga owandiika n'ogamba nzikiriza UBC njagala bategeeza nti singa Daily Monitor neereeta ebbaluwa nga naddamu nga nzikiriza omulimu ogwo obanga balina ebbaluwa ya pulezidenti wanga osobola ogiwandika okuwandika kya bulijjo naye kikakasa nti ya pulezidenti nga kuliko omukono gwa pulezidenti ekyo fine naye balina okukola ebintu bibiri okunsasulira damages n'ekyokubiri okukola public approach kubanga si bituufu tweyanziza